Ndambi ye, bambi, alimu kwetala emikolo kimiwuba anti ali bize ayagala kwanjula ayagala agenda anone omukyala abeere n'omukyala we mu maka ananga okubeera bw'omu nga tolina mukyala ekintu kibi nnyo so omusajja watu ali bize nnyo naye mu bino by'okwanjula bino walimu obuzibu bungi ebizibu bingi nnyo byasanze muno mu kwanjula kubanga baatula miitingi bulungi neebaana ekyamaani sisita brothers family yona ne batula bulungi ne babyokera konti ntambi yagenda okwanjula naye munange weetegese otya kiki ekiriwo kye tugenda nakyo okwanjula ebuko bwato ne boogera bulungi ne bagamba sente ife abamu twafulumyafulumya ta sente kakati kyasigala kimu waliwo abamu abatana maliriza sente kati ntambi ye n'agamba awo nno kati abatana okumaliriza sente zammwe munange mbasaba mbadde mbasaba busabi temutukoberera ebuko twagala bwoka abo abasasula ssente betugenda nabo naye obuzibu weebuli ntambi ono alabika ssente oba tazirina oba yazirya oba yazikozesa atya kubanga ali mu kwekwekerera tali kwagala kulabikira abantu bani landlord uyo landlord akedde kumakya tujukira bulungi eri episode eyasooka landlord yamunona namukonkona ntambi mba sente zange ntambi namugamba landlord tofaayo sente zongenda zigwa mu bungi nnyo ndisikulyangako sente zo ate nze sente nzisasula mu budde kakati mukama wange mbadde nsaba ombeya akadde akatini nnyo akaseera akatini like olunaku lumu sente zo nja kubanga nkukuwa landlord ye n'abeerawo nga mweraliikirifu ng'ategeera ono musajja ajja kusasula ssente kugamba landlord naye nga yeeraliikirira naye okay ndambi ye n'akumyebwatyo landlord n'agamba kale nja enja jangu ono musindizo kata ate engeera ne lutuuka omusajja watu ali kwesibira mu nyumba tayagala kufuluma bu landlord ajja kumulaba ate yasomusa bulungi landlord nti sente zo ngenda kubanga nzikuwa kubanga bino byendiko sente zo kazituliku kudiringa nazo kakati huyo musajja watu agenda kwanjula tayambalidde waka asazeewo afulume emisinde mu nyumba n'olukoye nga alusitulidde mu ngalo wakiri agenda yambalira eri ku kubo oba mu miti oba wa n'okunaaba ebyokunaaba ebyo tunaabira biri eyo mu maaso oba tunaabira mu kubo oba agenda bw'atyo agambye ebirungi biri mu maaso kantambule ebirungi nja kubisanga eyo beeraliikira bagamba entambi ono talabika aliwa naye n'asalawo bw'atyo n'afuluma n'olugoye lwe n'atandika okutambula omusajja agenda okwanjula talinaayo mutoka talinaayo piki katulabe ebiddako naye nga yeeraliikiriramuko baane bamulindiridde ne bakoowa bali kwebuuza ntambi aliwa nga talabika ebintu biriwa mu lukiiko ne batuula bamubuuza ntambi kiki ky'otekeseewo n'agamba buli kimu wekiri ne bamubuuza nga tetulaba sukaali ebintu ng'ebyetaagisa ku mukolo enkoko obuntuntu nkobo sente zetutwala ebuko ziriwo ntambi yasigala abagamba kimu nti temufaayo nze buli kimu wekiri sente weziri kati nti mwagala nze nteete ebintu mbiteekawo mu kipangisa ate nga mumanyi bulungi ne landlord amanje sente mwagala ngule nti ngisibaawo mu kipangisa ate landlord amanja kakati buli kimu landlord amubanja tayagala ebintu ebyo landlord abeere ng'abeera wakati mbu sente zo ayagala zitereke zibeerezeebuko naye ebintu bino birimu ebiwanvu n'ebimpi byonna tunaabirabiraawo omwami ntambi ono okwekwekeresa naye ng'ebibi esi byanko ogenda ti obuko ogenda kwanjula n'otambula n'olukoye mu ngalo toyambalidde waka tonaabye engato tezi bannange ate mbu okwenda kwanjula kale ebingi nnyo ebirimu naye nga banisawo n'oku halitike mu Uganda mugamba mutya abangobera mbebazanyo mwebala ku subscribinga mwebala ku likinga ku commentinga kwenu channel mukwano nkusaba atanaba ku subscribinga tweyungeko subscribinga tugenda mu maaso ne reviews zaffe
Trust Films yetuletede akasanyo kano kitengejja era bigenda kubanga bitengejja ndala kubanga tutandise nga tulaba ebintu byosi byangu bya kutengejja kakati landlord ye alina olukezikezi okumanyira abapangisa yeringirisa nnyo mu nyumba z'abapangisa be buli ekibeerawo ye akitegeera kwegamba ye yategeerera abapangisa n'ategeera omupangisa akoze ensobi nategeera ono ayombye ne bbaawe ono bbaawe yamukubye ono aliddemu okwo ono n'alya ennyama kwegamba landlord ye buli kimu yeenoonoosa nnyo ku bapangisa ye naye ku luno ajja kutereera mega ye akambye mwami ssebo tomanyiira amaka gange ne bba wange tutumanyiira kiki ekikuleeta ewange n'olugambo omutambula osunza landlord leero ku luno bali ku mwa level tamanyira abapangisa lwakuba nti mwami wa mega ye amunasira esawaani n'amufumbira emmere n'alongoosa enju kati ekyo landlord n'alaba nti ono omusajja talina kukola ebintu bino nti ebintu bino byabakyala lwaki omusajja yaba abikola kati mega yena omwami naye n'abuulira omukyala n'agamba kali oyo omusajja yayogera ebyo kamunone n'agamba kamindeyo ajja kundaba ali level amugamba oli landlord yes naye obwa landlord bubukuma ku mubiri gwo n'ennyumba yo tobufulumya tukuleeta eno mubapangisa omanyiira balala naye nze ngenda kwanga kakati abagenda kwerekerako ntambi bo beetegese da buli omu n'enguku ye bali ready obaagala kugenda naye ntambi talabika ne batunula bali kwebuuza ono omwana aliwa ntambi aliwa naye ddala tugenda ebuko oba tetugenda ebintu biriwa weegamba ebintu bino byokwanjula byo birimu ebibuuzo bingi n'okweraliikirira okungi buli omu yeeraliikiridde agamba tetuswala nti tugenda kuswalira ebuko ndowooza kubanga ebintu bino birabika nga ntambi ono alabika nga atali serious kubanga tewali ebintu byona tewali sayini tewali ebintu bye tugenda nabyo tebiriwo oba engoko oba sente oba emotoka tugenda tutya ntambi mwenyini talabika kati tumusanga tutya ife tuyimiridde wano ntambi afuse ensonga kakati okwanjula ko katulabe oba tunaagenda oba tetugenda ntambi ono yandibanga busente tabulina kubanga yeekweka omanyi sente ezo zimanyi bulungi okufuna amakubo amalala ntambi ono yandibanga bamusondera sente naye nga sente kati ye yazirya kati atidde oba okwogera amazima tayagala kuwulira baana amazima ate nga tamanyi nti bambi bajja kuswala n'olukoyeyo atambudde nalwo mu nkubo ngaayagala ayambalira eri mu nkubo n'okunaaba teri bannange omulabi wa kitengejja olaba otya mwami ntambu ono byaliko ddaladala omukolo kunaabeerayo oba nedda olaba otya ono ntambi alina ssente oba talina lwaki yeekweka bwato tayagala kulabika tayagala kusasula landlord ebuko nayo ebintu byatwala tebirabika mukwano omulungi twagala comment awo mu comment section oba tutekawo ka sweet comments olabe oteese ku kino kyolabye kiri kitya ne landlord naye ne mupangisa we olaba otya abalandlord abalingirisa buli kimu nakutegeerera olidde tolidde wasuze enjala tewasuze mwayombye temwayombye kwegamba ebintu enki ebyo mukwano teesaawo wansi okiraba otya omupangisa alandlord okubeera ng'alingirisa nnyo abapangisa be kitengejja firimu yaffe empya etandika butandisi naye erabika nga tujja kuba nga tuyigamu bingi nnyo kubanga eri faya eri nungi nnyo yakuyigirisa ebintu byo bigenda ddala mu maaso kakati bo owa naye nga tebalina kyakola balindiridde mwami ntambi ajje nabo bakole ki abalimba nti ebintu bye byamusoose ate ntambi alimba baane nti ebintu yamaze okugula n'abitwala mbu ebintu byo ne bibasookayo kisoboka tetumanyi nakumanya mbu ebintu ye yamaze okugula buli kimu n'abiterekawa nibigenda ebuko kati bo bagenda bugenzi ebintu bye byamaze okutuukawa
iyo kibagenda okwanjula naye banene bagamba oli serious okwanjula kwa ndambi buli omu yeralikiridde buli omu alabira ddala nti kuno kuswala kwennyini tugenda kuswalirayo ibuko kubanga endambi byayogera tebikwatakana teoli ekirabika ya mamotoka teri ate bamubuze emotoka eri wanagamba semanyi biki abambalira wa bagenda kubigere balinya boda bakola batya kati yao obwongo bubwesibiddaawo naye nga kasita ndambi alabise anti kati buli kimu batunuulijjani ndambi nanyini mukolo omukoli afuse esonga kamberekereserawo mikwano naye nga mbasaba mubeere nga musubscribinga nakano ka video mukambeere akalaike tujja mu olulala ku episode endako bye.